Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wabe mkwano, mugamba, mutiaka, nchukule mule bulonji. Mr. Emmanuel Ngola bie. Na ye. Tusabe mukama katonda aku. Akutase, mumbere mbi, akuonye. Inshallah bismillahirrahman oja kuterera. Inshallah bismillahirrahman. Chibinyo, chibidala, na yenga bibawo, mwubulambu wa muntu, na ye dasti, tukuteka mudua, doso volo kuona, ate okomawo, okomewo, utuweleze, nga wabado utuweleza. Kama katonda kuonye, nyomuti magumu. Mbampita Aisha, kaskas, Saudi Arabia. Nenga chivinyo, chivinyo, chivinyo. Bebe byange. Bugamba chiwaswa Emmanuel. Bula mbugamba chikansubira oli bulungi. Naye waswa. Nkugoberera nnyo naye so. Tigamba nga kosho zona ze wali okoze nti. Waliwo ezinnuma nenkabamu naye lwaliro ensuseeko bambi. Rachite mwagenze ne polisi. Rachite wagambe echi ya mani mnunonya polisi. Waso jakufira mbintu bino. Omulimu ogwagala sento ozagala naye mkwano. Gamba bakama abo bakunonyeza babodyguard abasinga kwa manyi. Singo bado ina babodyguard abasinga kwa manyi. Wakilite wandifunye obuzibu obo. Naye waso anze nkabi ya maziga bambi. Wenda bieka video ku. Naye mukama katusaba kuteremu obwangu owone oddemu oddukanye emirimu gyo naye mukwano leka tuongere saala okukusabira gyonna gy'oli naye omukyalo gy'oli oveeyo bulungi bannange nze mpulira sirina namayingo ogera mpulira amaziga gampitamu buyisi naye kankwagaliza olunaku olulungi assalamualaikum warahmatullah. Ano e matenga tuja gwele tuja wadelizonji. Ano e manga wala uye mkwano. Bane e makangusari ya usari zo suke. Anangu. Tawo ngate bawa wadelu wangu. E mawanangu. Ngane nga wanangu. E nejimini mwanangu. Joku jamba watu. Hop. Wanangu e masini yangu. Sini yangu. Ne e makatukusari ya mwanangu suke. Na babantu bababonereze bannange. Ndegara wabonereze ima. Abantu abo si bangu. Famili eyo si yangu. Ne ima kye nkusaba nsabe Katonda. Buli lunaku nakuteeka mu ssaala ima. Osobole okuwona omukono ogwo. Osobole okuddamu emirimu gyo ima. Nkwagala nnyo nsigadde nze Aisha Aisha Saudi Arabia. Ima banaye. Ya si kyangu ate si byangu naye kwira n'amaziga gampitamu omanyi Bible egamba sitaani bw'ayimusa enfuufu nga ne Yesu ayimusa omutindo kansooka okugamba nti oba nkugambe ntya nti olutalo lukulike oba nkugambe ntya nti oba ki oba simanyi nange gye ngenda kugamba naye kankugambe nti obukuluma ng'olabye ne simanyi kye ngenda kwogera mpulira omutima gunyuma mpulira nyoleddwa wamu naawe ema ndowooza wawulirako okuva ku lwati ndina ka message kenaweleza voice note nemba gamba twekolemu omulimo naye wandibadde onkubirako bano nziramu tufune abakugaidinga ndozo ba simanchi che walowoza omuntu yena eyakawulira olaba Abanayuganda bangi banyumirwa nnyo pologulamu yo ate baagala okuyamba nkugamba ebigambo bino nti buli muntu ne weyandibadde asaba emitwalo ataano
abana Uganda basobola tola ezo sente nebazikuwa n'ofuna bodyguard emitwalo ya sente ntono just in case nga kyakulabira ako naye siraba lwaki tewakkiriza wandibadde naye emaneda ndozo inzo gamanti yono omukazi eyeyogeza Emma va mukuzanyi obulamu tebugulwa mukwano Emma tomanyi sikumanyi naye obulamu tebugulwa Emma obulamu tebugulwa Emma obulamu tebugulwa nkiddamu obulamu tebugulwa va mukuzanyira ku bulamu bwo lekero zanyisa omubiri gwo okyali mwana muto Emma oyinza n'okubanga toyinayo mwa sikumanyi enewe sikumanyi naye Emma va mukuzanyisa obulamu Emma nze nsabye enganzi nze ka audio kano kate abantu bakawulire kankusabira owone bulungi Emma gye nkomye nti Emma Emmanuel Emma sente tegula bulamu waliogezaako okwagala okugamba nti olwanirire magandazi olwanirire omwana wa magandazi oba nkyogere ntya aba bantu b'olaba tebali bokka olaba mwali aba oba nkyogere nti banayize mpuya n'amaziga gampitamu Emma nfukamidde maaso gange sikumanyi tomanyi nfukamidde lwakuba tondaba ate sagala kola audio nga tonzizeemu tukoleki Emma nekikumi ne teri sente ntono anatola olukumi atola anatola enkumi ebiri atole otekewo namba tutekeko sente nkwegayiridde mukwano aba abantu mukama waana bakuyambye n'owona bulungi ogw'omukono abantu bagenda kukwatibwa simanyi oba baabakutte oba bagenze ku poliisi oba wa simanyi nva kulaba kano nga mwenyola mulwana sinaba okulaba akalala naye kangezeeko okunyonya Emma obulamu tebugulwa mbadde nkusaba bw'oba owonye oba omuntu yenna anaawuliriza ka audio kano ye addemu munziremuko kakodakika nnya njogera Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu ntusa okusema kwange eri omwami Nasif okubeera nga osobodde okwasaganya puroguraamu ya mulongo waswa Emmanuel tweyanze zannyo tweyanzeeke okubeera nga otusako updates zaffe webale nnyo nentusa okusiima eri omwami ajanjaba mulongo amunyiga azini amukwata mu mukono gubeere nga gutereera omwami oyo mwerabiddemu erinnya naye ntwala okusiima kwange gyali nti webale nnyo webalire ddala okubeera ng'okoze ku mwagalwa waffe oba okubeera ng'okola ku mwagalwa waffe omanyi kati twasigaza essuubi lye tukyalina oba lye tulina neera bwe tusaba n'omutonzi atuyambe atutunule mu ffe eno abaagalwa bawaswa Emmanuel amuwonye amutereeze addewo nga bwe yali atandike okola emirimu gye nga bwe yali agikola nentuseera okusiima kwange eri omutonzi kubanga era tisinga teyali ye osanga munnange obulamu bwagenda oba bwandigenze neyagamba nedda era bwe nsabira eri omutonzi n'okwewombeeka kwonna Allah owonye waswa waffe omwagalwa w'abangi oyo abeerawo ku lw'abalala omuwonye omutuwonyeze ya rabbi kansubira mulongoole bulungi kansubira ojja kuba bulungi omanyi kati nze nasigaza suubi nagoogera sikyalina naye mu byonna ngenda kusabira omutonzi era nkyasaba ojja kuba bulungi inshaallah
Mukama kuwa mukisa. Mukama wa mukisa ababa kujanjaba na kujanjaba ababa kubera u. Mubi obadoli no kubera mugwe. Nebabera ubo haba wa mukisa. Na wakuwa mukisa. Akuseko mkono gogwe chisa. Hakujanjaba terere. Kwa gara nyo waswa. Kwa gara nyo mkwano. Bera kudonja. Eso zote mkwano ema kansubiruli burunji. Nze adoro sinzi jewa ni Saudi Arabia. Mambo weba lemini mwachetusa kuingalo. Mkwano tukusiasi devyone vya kutuka ko. Sorry. You are very strong man. Na hitu kusavira kama kuonye vya kutuka ko. Wana angena katuka. Manake sina na chakoke shozo zozo na mzelabye na ye ema wemubamu akwata family joyo yona yona magandazi ni mwebe ni sister ni mwatu wala police mbalekeyo tuwale tutisaba na echi zibu wafu nubu zibu. Na hizi, echirunji tuwewa za mkama paku ativga. Era tusaba government. Nikole kunsongezo, wawasibe, mpaka ulamu kwa. Kwa chintuchiba kwa langa chichamu. Niwakulise nyamaza abantu, zotali angako. Na hii mkama na yaba sasude, wawasibe, mpaka lasti. Na hefe we are still with you tukusabira. Tukusabira guma bugumi. We wale kutuweleza. Kutuweleza tubisima. Mwana wa tata. We wale kutuweleza. Uliwe ukuruma. Kansubide nito uja kubira bulonje. Nila kansubide. Mche ina uinja ulo. Mkulabi ya kumbe munda gingo ina uko kuinja ulo. Improvement way. Na ye vanna ngiba chairmani beddeko. Beita ba chairman nenga batitizi. Eye itwa defense batasa chigundi cha mwe charo cha mwe muda mukosaba sente muto mutwala asatu. Ne bananga bantu bebelemu. Tebachali bantu bakola bulungi bwansi. Manye da bantu bakolanga bulungi bwansi ngalukera una ku machanti lwa kulima ku lugudo. Walu wakukira kulongo sachalo. Na hizi wana bantu sibata banga banange. Mwebe ne family ye. Banange. Meita haka kusibabu. Ebisimu za bisuene muto ibabere mukomera mpaka. Kubanga banange. Muganda angijiba kutusa wala. Nibituka nukumenyo omukono. Yeah. Wabili fabila bachi. Katibuliro umano. Mwana angakira kumacha. Butata wange yale Musezi. Balo wazwe mwana talibidaba. He, data angata yeye kweka. Banna anga alibimanya. Luli bolo na alibimanya. Ila kazete kebuli zaayo. Nika tusabe katonda. Alimekula kugobelela familia ye. Kubanga banna ibaiwa na bafu. Bafu. Habana bola tuwesasile kubanga banna anki. Hango msaji Kampala nyiriro gabwe sigenda nono. Kupo genda nono Musezi. Mama. Chinusikira banga. Kupote wakafunda nono mubi wano utagenda na Musezi. Ema jie mareko sebo. Wewa etuweza. Mamula banangi. Nga walaba neba mwebo kuno. Olo imikono bananga waba. Seza basira nemi sana. Mana angina yo chukuro cha ema. Kati watu wafanzevya ni mana kutegira kati gobo vero wako. Hata kuwa mpuriro vero satoka satoka. Teba kuhulira. Teba kulaba ate mbero ndava wawela kumpi na wala ikimumuti. Kati ya hoba vila teba kulaba dara kweri. Wa chukuro cha. Banangi. La yenga wewa yutuweleza unkugambi. Fortuja kwa stress ya bora bueno mwana kwe. Manangu untumiranga kwa zete diene chota ni untumiranga kwa mwana kwe. Yenga tukwa gara nyo ima wewa yutuweleza.
Ya muna ngema, nze Grace Basasa wano UK. Ya comments singa zuhuli de, za bakyala bakusikomenti nze, almost the same. Na yeza nkusavira busavizi kama yongero kuonya muna nge. Duwaki mkomenti, no, this is a message. Waluwa mkiala, this is a suggestion yedagala. Na ganti lili mkantu kimiu fariera bidibali yita deep heat. Kati deep heat yeyo exploringa, wow, wali pain. Really is very nice, is useful. Ingamba kale kandi kubuli ye. Kwa muna angifuwe tuwela vila nyo stress nyingi ya buwelewe nu. Na hii muna nyongela kukwasa katonda. Ata wikiala bangi balese suggestions zizo kuyunga. Walu mkozu wange ya ugwa na pikipiki na menyeke gumba. Nibamu yunga nivigana. Soyo mtu guwayo gede koneda. Oyo simu manye. Biagana. Na yetu waendinga tumusinsimu hospital, nivamuteka mwikisementi, kati by God's grace, kati ya wanaburungi. Kati guwe chuzinga kuchio ya gara, echi uulira chukirizamu. Na ye, katukusaviro wanaburungi nyomu kama kukwateko, eyo bobo ya gadida gara kuligura deep heat. Kati guwe lietagira dara kwa bintu vingi nyomu vyo itamu, noko sawali oba niyo oba wano sprayinga ko. Yerali yamba nyo baliita deep heat. God bless mukama akukume kanyongera okusabira bye. Imawasiri otye yo bla mu buganda kibalike mirimu. Aye bana yi mukama katonda. Watukola programu ya mwebe ne nabyonga. Aye we batuse batususeko. Aba ina kugenda kumalalo gabe ndi ne bayombere yo ne bakola olutalo. Bombe babiri ndaba sibangu n'omulundi n'ogumu naye nga mwana kwata ne muba siba obanga temunaba oba te babalemerera naye ng'olabye n'omukono kansubire nti ojja kuba fine naye nga biba biganye ema biveeko byesonyiwe. Kasito omwana omuyina omwana mulamu. Webituuse, webana ababalemye ema woliddayo omulundi omulala aga Katonda bajja kulya. Olaba bali abantu baafa, abamaze emyaka n'emyaka, bali kubijja bayombera okukwe bakoledde olutalo. Ono balemerako ennyo, nze ngamba bajja kulya. Wadde magandazi ya kuzayo jayo mchala we. Ayoba janati na ye wabata tegera burunji. Alave chigenda mumaso. Na ye ngo mweso ni wa mumu vako. Enzo okubanga na ye wabamu sale chitambu. Wabamu sivirawo. Natajafu na magezi gona gakolachi. Kagamba kugenda kubanga abantu. Ebyatu sena labienga siva angu. Sibangu ndomurundi n'oku n'ogumu mwebe ne sister we abo webituuse bajja kulya n'abalamu abatambula kubanga balabika tebamanyira kulya bijanjalo na binyeebwa balabika bamanyira bantu kulya bantu. Osibyo temu kono mulongo, kansibyo nchori bulonji. Amanya, senga mnumo narongo, wabamu nomori, okuwa ni Saudi Arabia. Mkwano wevalijo na jotisi za kengalu. Choba za Katonda, nti osobodo okuberanga omukono gugenda guwona mpola mpola. I wish mbade Uganda, na andi kwe yungide. For free, not even a single 100 mai. Choba za Katonda, nti wafunyo muyonzi. Eto cha amanyi. Ema omusezi mwebe nebanne. Ema vidi enkuba bwetandise okutonya abantu abalina amaanyi ag'enjawulo. Ate nga g'amaanyi. Butufu abantu abo si basezi nti balya buli bantu. Wabula abasezi abalina amaanyi agakaza olusuku. Omuddo gwonna ne gukala.
be bantu abalina amaanyi agalagira ekyalo ne mufe omusana. Bano abasezi si bangu, emera bw'oba ogenda weegendereze mukwano. Tubagende empola. Yongeramu obwongo. Abantu bano si bangu, Emma, si bangu. Omuntu atuuka okugamba asibe ekijja nti tewabaawo akiraba. Mbu tebaayo alaba olusuku lwaffe, enva zaffe ezaffe ffekka. Emma, omuntu oyo tabeera mwangu. Kwegamba nze ntidde n'okutya neebuuza oba ebijja byaffe bikyalimu abantu baffe. Ffe tuvangayo ng'oli agamba nti olusuku lwe. Sifa abayina ebijja mu tawuni kyawedde dda. Ntidde n'okutya nze. Naye weebale gyonna gyekisalako engalo Mukama akunkubire mukwano. Naye Emma, lwaki tova ku magandaazi ne mwebe? Lwaki tobeesonyiwa Emma? Emma ojja kufiirwa obulamu. Emma ojja kufiirwa obulamu. Gwe ojja kuba obulamu obubu nga bugeze nga tolina ky'olumwa. Naye nga booleseewo ffe tulumwa. Omanyi omuntu bw'ofa gwe bibyo bali wedde naye bw'oba olese ku nsi obalekera obulumi obuyitirivu batasobola kwerabira. Emma ava ku mwebe ne mugaana magandaazi baleke basere balye bantu baabwe kuba tolina kyakubakolera bali basezi. Vva ku bamwebe ne bamugandaazi simanyi magandaazi nina byongo basinina byonga baviireko ddala. Emma ojja kufiirwa obulamu. Kuba Emma lwa otulaga ebintu ebyo ne tubiraba tusigala tutidde emitima tegitubaamu. Waliwo omuntu ali kulaba ng'alina ne puleesa n'akutuka n'afa. Emma va ku magandaazi ne mwebe baveeko basere bye basera. Ab'ekitundu bwe bali bagwiramu bali beetwalira entyagi naye gwe baveeko. Wabula Emma bukyanga okola pulogulaamu wakozeeyo eyo ey'abamwebe. Bannange kyeyamaani yansosezza. Bannange kyeyamaani asasa. Ate nga bya nnaku binakuwaza naye bannange. Buli muntu yenna obwedde aseka lwa kyeyamaani.